Awiki mpya mtu wange yatutandise tuli mukirishingide wiki yo kubiri mwezo gwo munana omwaka tugutwaliza binje bigenda maso nefe katutove mukama nasasirire yo dora namala era nyongere kujukiza ntino ebifuna nenga magendo kule akatawo cafe aka bride and groom byonna vision group echigo twatandise abe mkono mwatu lavye katika tusoke tugende kuchidako luba lugambo no musama segu yao wasizotia burungi nya wasizotia ndi okay oli clear yes Manyi mapia. Omusama Josephat Seguya. Mukulikeyo mu weekend. Nange navuddeyo abasabyeko mukulikeyo. Mama wasabye. Waka nasabye. Waka. Sibunze nesabye derebya dala. Ni mpambe chifoneso kanzigalawo nti kati musise buli kimule liyezuveko nofu kamina nokola chi. Nsabye tunanyinonyereza ke yokwesibira muri. Nga bosabira muri. Kati soke kugano. Bagayigiriza nokuyigiriza mufune chimuyigamu. Kofiolo mide. Mumanyi bulungi ne byakola ebikolobero by'okuba omuzinyiwe. Bannange wanondoza twetaagawo omuntu kikyati anaakuba omuntu nga muyimbi nabe ekyokulabirako nga Koffi Olumide kati yali kinsasha yeegayirira abantu bamusaasire bamusonyiwe kati waliwo omuyimbi oli fereupa opupa oyo oyo omutegedde yazze n'agaba nemutusaasirireko n'omu kubasinga obugagga mu bayimbi opupa Nagaba ne mutusaasire omusajja n'ateekamu ssente nyingi nnyo mu peer publicity okubeera nti omusajja afuuka positive kuba abantu bamulabira ddala mu negative. Ye yennyini n'asuubiza nga Koffi Olumide yagenda ku steadinga show ekyasinze obunene ekyasinze ebbeeyi mu show ze yali akoze zonna naye ng'okuyingira kwa bwereere. Kale ulira. Bamusaasire bamuggyeko. Kale amalidde mu loosi. Olaba empisa embi. Empisa embi. Kuba kati bagamba abadde akikola. Sigwe gwali gusoose. Ne show zaafiiriddwa zonna. Nga bazisazaamu busaza buli abadde okitegeera amanyi beekubyakubya abantu yasamba omuntu mbi okusaagala bakatu akwajiri katere kata akalaba omujjukire kujoga oyo kujoga kujoga kivundu Atene muno bachi alimwa bayine enkole enkadde eyo kasi bachi amukuba mu HTbwa buli omanyiga ekyasi ngokolo bikuba mchara yali kubye musajja munne kasi nakazadde boga bogoba musajja munno leka mwezi nadda no musamba nene akukubwa buterevu nene akubwa mchara atene osamba na musambi teke atene osamba na musambi teke atene amugoberera no discipline abo batu bonya bonya ro Koffi Olumide yajjano mujye kyena na ganti obutampali muzini okuvendebo okujja mchara toni sijja kuyimba abasegya mukube bifananyi nani njaso Aho nali mu seminary Bishop Werugazi Christopher Kakoza nga chante kateka ba Father Emmanuel Kasajja Nzinga ndi mulubuto Wa aliyo soma nali ndi mulubuto nali sinajja Atomi domo ami okukola ko defilement buli kase Ah gaja yaka je chenda waliyo chali mulubuto Se batoli olumba wachi Gugamyo wali uli mulubuto miaka je 9 ago uli mulubuto First the kid katuvewo congratulations Amelia Nambala yazadde bambi bibichi galo ndino mwera bidi akulike galo kakati ekisisa bwembadde disorugambo lwagamba abantu audi Amelia yazadde chadachi Nwachi bagamba chadachi simanyi arudde wanyo abantu rusi bakosa ubiye bigambo yasoze chadachi yazadde Ningamba ningito ni producer aga chandacha zadde na ya meri ya zadde baby girls kali tulageko chandachi Amedi Wazadde sawa mekayira ddi? Wazadde lero sawa nnya. Kusande sawa nnya. Muwala mulinzi? Muwala. Muwala sukali. Sijja buuza bana be kanaita watawe yaani. Na bwakimbuuza ne lanchi kudda mutatawe. Tatawe. Wana bayetaagisiza nja mugamba. Nti ndi lubuto. Kunsabira okuzaala obwo. Magwani. Nze nalwanga lwanga.
Zima mama Amelia. Wazala bana bana. Nazala bana basatu. Mm. Amelia elastic bunny wang. Ulitunda wangu mkulu inyo. Ah, Amelia baby. Hey. Mm-hmm. Yeah. No, I perform on round four. Kuli makeup. Yeah. Eyo jikirize. Eyo kwewe chitibwa. Ameri yanga anajua kuimba. Asoka kwa kola kwa nye. Ngeri kale jari mundu gamu. Ayo miyuke mwenye kukato. Nena musanze mama galiri origino. Ngamba yonu mtufu. Nakubasi ndi origino. Nga zade. Nga oh na anjira karule. Na iwa na waluwa mtuke sikenda kukira. Nga musanze mu origino. Aluwa. Anyo yo. Awinzo gatufu defi. Njaga loba sangirizo babili. Na yechikulu barunji. Sika mandi babili kati ya batu kenele. Chichekeza bafunyaba nenda. Njaga loba sangirizo. Juliana na hili na mobilu. Kabali mori gino. Ah, Juliana kaleko. Yukira nyo. Kaleko Juliana. Kaleko Juliana. Ati Juliana na hili morunji. Uchitegira. Tiaba saja shababa msimila lai. Uwai yati ni yuzi nyoge ya Juliana. Mbamaga, Juliana yafunyo msaja. Juliana yafunyo msaja. Juliana yafunyo msaja. Yafuna. Hey. Baba ngaba ganta sola funa musajja. Bumuna ewe bacho. Wabula che nakakasa. Juliana. Abasajja banja bamwegwanza. Atulu so bajja banjo okola loss. Kali nabajjo okola Juliana. Lwaki toleta lutula Juliana? Tatali lubuto. Ninga Juliana tayina lubuto. Kati echale to buzibu bambi. Aina li yayambala olugwe lwalinga matene. No omusono omupya gwo okwata ko wano. Akabina nekagejjamu. Mkitegera. Si. Kati yalwambala, kati nabanga lutebeka nti. Olabye? Alibuto. Alibuto. Talina muwadde akabuto. Jiyana tata ina muwadde. Ajja kufuna. Niji. Kasita kakuki yafunye oyo. Aha. Kakati. Tugende mu basama. Tusokono musama omusibe. Natebwa mu January. Passport ne bajimudiza. Nga ina sente nyingi nnyo. Naye sawe no mwabifumuko. Anyo yo. Ko, wade sinyo si mwabifu. Ansinga sente nzikiriza. Nenga mwabifu muko koko. Na ira kari. Kacha. Kacha ya zemu show. Ya bebe kuru. Serena. Eranga mwomanyi. Omusaje vya msiria. Bari bagamba government ya South Africa kumuku watanti. Ye neba neba na agalala. Baba sente za government. Neba jifiriza. Financial loss. November 2018. Neba mlemsana mkolo gwawe gwa TMT. Sente naziweleza. Baka menonu gitao. Neba kaya na mtu yambi. Ate avarich gang. Neba kaya basaja wajie kwa sentezo. Baje ne wajie ogira kuzizo. Goli mchi. Mukomera. Mbabe tuwabi ogira. Kache yazize. Tulage kwa mkulu oyo osokola be. Kati yazize mserina. Burunji nyo. Moto kayeri. Ya gold. Ujira juju kila tuwa. Ndoza kare li. Gold plated. Ajiteke yu weba wedi. Tell you kubanga twaji balaga. Njagala this time, this real man. Yazze na haka sukina kawa bantu mtualo, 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 mtualo. Bulia gaba anga za South African Rand. Nagaba kudola, nagaba ichi zike zike zike. Wakati ya ize, waya wede mbugwi. Ne, yale ese na haka suka kawa, pola mpola ni yetu lia. Nabango mtu mula mtesi la bangako. Ichivuro kutu soku guwako kacha. Oyugula boyu. Ekivulu mukya kutayo ko muntu amulabe kaenzo batamujukira nnyo. I perform on round four. I tell my wife I gotta go see my friend. I have to sing for the people. So I walk down to Chateau Club, no more than 20 people. I sit in the middle. But within 2 minutes, every stage player go and sit. Ah. Omusajja ayodde bukyanga mwogera. Ate nina abantu era tebakugwayo. Bagaye nti ate kati osuubira ki? Ee naale munge kuwa descent okole ekivu. Nawe bawe bwe batyo. Bwe batyo, msajja ayodde. Jo suubira ki? Nga omusajja agabye tikiti zoweere. Nedda, balimba. Msajja yako kitu kya kuteyo. Bebe kitu kya kuteyo. Abantu. Naye, bwe kitabo kyabadde naye nga oba abamwadde. Fanyi nabe nali mu babadde. Ine? Ne uba muwa, ne uba muwa. Jeno Katumba wamala, nabe lo Katumba babala nga nti, nali mu. Ne president bamuyita. Baga nti, president ajja. Ne, yazi nga nti, akebe shiri ya jikuzi. Tubonga nawe. Chichimba gamba na baba kulidi. Kakati, nga tuchari mubasama, laini emu. Ono musama, tebamo manji ni yuna emu sama Kongo. Mike Mukasa, owe Texas. Ya yandudua. Yavude Texas kwa Amerika na hako mao. Ayandule muna Uganda deo achiri. Mumirembe. Ok. Oyogu wageno tuteiraku. Mike. Musama Kongo.
sibe bali abakasuka sente yandi dwa shamim ebo yogerere awo oyo akola chi mike oyo akola mu navy ejeri maje maje mujasi ku pentagoni waatula oyo golaba sanyu adde wali Flavia namulindwa nga yemwete siwe birabo mkuru baba dewo ro boyogerere na hawe nyini nyini ku ruo mukaga aha ngatu mutadde jolibo wangamba wagamba na yafuna yakolo mukolo digurukuna omutegedde burungi mumanya abana bana abakola ku mikolo abo abakola ku mikolo beero lilo konko jolibo yayanjudwa waliwo amawulire agansobedde yagandetedde webale nnyo naye tewaga kakasizza manager wa kamiri omu kuba manager yagenze n'alokoka kati manager wo bw'alokoka nga gwe bakwogerako ebintu bingi olina okutya kati aba afulumya ebyama manager yalokokedde wakakandi mbu n'afulumya ebigambo nga ekkanisa yonna nebeera ku bunkenke ono ani alokose manager wa kamiri mbu n'ayogera ebigambo kati yakoze obubi era ndi munyiivu nnyo ku gwe yandikidde olugambo n'atanjawulira manager ki kuba waliwo Robert Jackson Nkuke eyakaddayo omugobe eyazzeeyo kati waliyo kinene akinene akyaliwo ani nange mbadde mulwadde nga kitamanyi nnyo tegera mu maaso naye kinene alabika akola ki akyaliyo kati ate oli bwe yangamya nga nti katonotono kaddugavu naye bonna bali mu rangi yemu kuba ne Mike naye ono ani oli ali Sam Mukasa Sam Mukasa naye yali mu rangi yemu naye Sam yagenda kati obago yabadde agamba kati nga mu bufunze yamuyise akamiri nga agamba Sam kale nekinnema okutegera naye yagambye nti nze nga ye oli bwe yaŋŋanye nkooye okola ki awe ekkanisa n'esirika okola ki nga n'akawuka katambula okawulira omusinde naye akawuka katambula n'okawulira omusinde kanise besiri bantu bagambe nti oli agambye akoye eddogo koye eddogo mbadde njagala njogere ebintu ebyo nga ntegedde manager gwagamba tujja muleta nena agamba nze nkoye ebintu ebingi nagenzeke wakakandi tuwe ku footage oyo kakandi agadde bino secrets naye ate mmanyi nti nabo bajja biteeka mu kirango kyabwe manager yazze n'alokoka n'ayogera kale basobe ni banya utale katunzi se echencha na programs nda zigenda maso kubokede tubagaliza wiki ya magoba ulichimishi tambule bulungi Mungu abaiche mwagala na yasokenze dora namala tare yasokenze kama boga boga kisa soka Joseph Atsebu ya hello never fall isuri ni maganda be na mikuwa noja akume atakumi na mpera.